na mumbama tu omuntu ye nafa asemberero omusajja gwe bayita Museveni yinabira musajja muzibu nnyo the siri na buzibu na Muhammad Nsere kune manyali venomous busagwa etifana nyecho chebe kubye ne Bobi Wine nzikiza ni Muhammad muganda wange Fred Lumbuye ile ndabade nda kola video kasana bi Fred Lumbuye nga achogedde ko nezika kaningenda bugenzi maso ne nkola emirimo jange ngamba bulira bwent Muhammad Nsere ko masinare atia ye Museveni amkwesa ankwesa zi janke janke job zizi ne jokube iranga asaka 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 na bagamba abantu ba enyale mbali na akantu ke bakola omuntu wa enyale majana akwetimbika mukona afune kifananyi nawe tetuluuza anti nawe agala kifananyi kabira kabonero okula ga boss we eri nti ne ondabye Jose Kamilioni tugenda gena mpola bala mumucha ankaranya ku misoro yali agera kuwa tachifananya kwa gamuzeyi nti no mwana amukubeko ngeja amukwasaganya muzeyi agamya mu 7 nti omwana mulese ke kawanyi ka bwakaliwo bala muimu selfies my friend big up bala manyi ku ne nti manyi yo just a business man oli mukozi wa sente oli nagaga buli sente joko zo jikolere de na yengo to jikolera na bukwa kwa kuwa kubira tindo sembere de first family oli business man ero oli fa oli business man lwachi nti gwe we kwata akabondo ko kusiriwa za abana Uganda tawe nkuwele chitibwa nti gwe yamba ba celebrity tugenda tambula mbula nero ja kumbuli oba goli muna Uganda oli celebrity watuli omule population ye Uganda limwa abantu bameka bala muyo ja kumule ba mchicha ba celebrity boka basaka a balamu yesi bakumuntu nga serebo boba toli serebo tayina business nawe nzinamu chatandika de kintu cha balamu chatandika kumbozere dufa kwa mbozere dio balamu yaduka mudwa leso sura bibi chatandika kuvada yesi batenda omuntu omusubuzi abira ne mindset nga nzibu nyo yeso nga ze chaba subuzi bakwano bange na yemba bera wala e Uganda sibuli muntu jagenda kubera serebo tuli millions over na but bloggers bali mbameka how many Ugandans safari bali mukusafaringa ni chabala mucho chiri special ndiya kwata abana ngabo na gama kati muzeyi bane bade bakuba ku Facebook muzeyi bano bantu ba Bobi Wine Bobi Wine abadata mwana wa mita ashibaga kato bwati ne bwati kati ono mwana wetu muzza wano Bobi Wine agwa mamanyi ngina kutwala ku Bobi Wine yani because some of you the government wacho mulemedwa Bobi Wine okubera nga mukaka nyanzenda mulo na musoma daiso ka china kugama nzenga boyi kati kati sokwe nkubuli ani Bobi Wine mumpende ku matuga nina friends jenko sasa ne mbagamba anti we bakutuma ngo omusiru to wayo Bobi Wine kubojja kusemba nabo kate muntu wala serious ekifananyi kya Muhammad Nserekecho subira Bobi Wine yabadashi agara if it meant a lot for Bobi Wine yani badashi teka kupeji ye tugenda gena mpola ani ya chipostinze the mafia ya chipostinze alage mukama wenti no musajja wuno mulina gwoyinza okuloza nti Bobi Wine ayinza okugana ekifaananyi kya MP munne naye amanyi intention za honorable Muhammad Nsereko nti ncham busagwa ekyokubiri Bobi Wine bamubuuza kubya ashibaga kato gwogamba omukulembeza sologamba nti ashibaga kato kyeyakoze kikyamu ekyokufuna emmere y'obwereere njagala mbatwale huzi Bobi Wine mabuuliro babule wachi alina ebintu basobola okubagamba mu press ne byatasobola kubagamba naye nga mwenga mu abagezi musobola obisenya ne mugamba na Bobi Wine munyevu wasi munyevu Bobi Wine asobola kya kubacha na agamba abantu nti no ashibaga kato kyeyakoze kikyamu olw'ensonga ye musajja alina kintu kimu mukulembeze tasobola gana kifaananyi kya Muhammad Nsereko naye nga obanga okikubye gwojja kyepostingira olage ba mafia bo nti ne muddwaliro ntuuseyo Muhammad Nsereko talina butaina kankubuuza ekiru kimu Muhammad Nsereko lino nebbanga badde ategerezi zake bali bamukuba yasooka kubalibwa Muhammad Bagundi basimanyi ba katolo bwamajja badde atambulira nga asiiba abyere yali abigere byanti mbabuulira amazima ekyekyo kifaananyi Muhammad Nsereko kyamukoledde nnyo kuba kati asobola okugamba ba mafia ba bamutuma nti wuuno ani Muhammad Nsereko because you don't know Muhammad Nsereko obulamu bwe bonna bonna asobedde ku sente ya Museveni Muhammad Nsereko nga yabulumbi yebagambye musajja asobola okugula state house at any given time echo Bobi Wine akimanyi gwezi okuba tokimanyi Uganda erina member of parliament yasinze okubeera omusajja omuziwe ennyoze gwenja asinze okutya ye Muhammad Nsereko wachi si politician nti politician he's a political trader musubuzi
omulimu gwe guli gutya nti yakwata bukwa sadiru yina agera mu state house na mutunda akwata ba MP abajanga betongo denga ba opposition naba nakutera diru ao kuntebe nagamba mu 7 nti wene kutwale bwa mu 7 nakuwose bebya Muhammad Zareko. Secondly, omukulembeze nga Bobi Wine oyo asobola okwesiga omuntu era kute conversation n'ajanjala mu Facebook no because of Facebook likes and viewership. For a president like my president Bobi Wine asobola okwesiga Muhammad Zareko yajja olumwesi munayanjala emboozi yabwe nga wakera kumacha n'ogera n'osoma olina looya uli mukulembeze gwogamba ne mmeyo kamba buuza ekintu kimu musoka mu demo statement yagenda nga sinagenda wala bwe bakutuma omusiro wayo Bobi Wine. Muhammad Zareko kwa conversation ya Bobi Wine ku Facebook na kuyalira ibna janjara. Iyo mukulembeze wange na janjara. Bobi Wine asoko kwesiga omusajja ngoyo. Echirala ayagala kalulu kasimanyi kwa Kampala Central. Yeta gamanyi ga mwa opposition. So he wants I think identity said abino enyale mwa bantu baje buka buka dati bachajagala. Enyale mwa bantu baje buka dabaji goba. Jebatiri muntu ayagala enyale mwe wunyira abantu ngekivundu. Kati atani sokwebusa. Yebusizata. Yeta gamanyi ga bavubuka. Manyi ga bavubuka ma wakanyi ga people power. Kati akali sokuda mu Bobi Wine yaso kayafuna akalimuke. Ademafa afuna obulu bwana demo okufuna obulu era demo yatanike message kati sawa zoyitaga Bobi Wine kubanda ya ina chali mu contesting ako biye bino bako isa Bobi era chifana nyecho bochi naba chiya postings kankubuze mu bifana nya bantu ba posting anga beko we bifana nyebyo be chifana nya Muhammad Zareko chiya kubyenga ali ne Bobi Wine gwa Bobi Wine abade musanyufu gwa bazake abade musanyufu lebe chifana nyecho Muhammad Zareko chiya postings tubira musiru